Is he your commander? We haven't done anything wrong and we're taking them just like dogs. Who is your leader? If you are arresting journalists, you are arresting our drivers. We want to know what is happening. Who is your boss? Did I see a guy? I know. Ne Eddie Motwena eva mukute. No, cool down. Let's rest. Move.
Nina Cadia. Yes, Uganda and the invader 81 in Chabulani Sintami has been arrested by the security forces, the military, army, city, and also other colleagues. They all colleagues they have been arrested. Only the journalists, they are the ones who have remained behind, but others they have been arrested. As you see, they have told us to turn back, not to fall Chabulani and the colleagues who were arrested. That is taking place right now. Only journalists be abasigaddewo nabakwatibwa mukanda wange nga bw'olaba embeera yonna bw'eri bonna bakwatibwa ebagula embeera bw'eri bamawulire abasigaddewo bwebokka era Eddie Mutwe Banobianiri n'abalala bangi bonna bakwatibwa tugenze osanga nga tuva e Kalangala batukubira nti waliwo abapoliisi be bakutte tugenze okomawo okutuuka wano ng'amagye gasazeeko amajenga gasazeeko poliisi y'ebibombola n'abalala bonna nga basazeeko ne bakwata Kyagulanyi ne gulupu ye yonna gy'anoonya naye akalulu. Kyagulanyi has been arrested. Kyagulanyi Ssentamu Robert, he has been arrested. Nga wabulayo ennaku mbale mubazi akwatibwa baganda baffe the presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu he has been arrested. Wanji? Yogera muganda wange yogera. Okay, wamukute. Driver wa Kyagulanyi akwatibwa, Maka akwatibwa, ye driver Eddie Mutwe bonna babatute, Nubianini bonna babatute, Robert Kyagulanyi Ssentamu bamukute, personal secretary wa Kyagulanyi oyo nno nga ye sheriff ndeje naye bamukute. Bonna bakanyama ababeerako abatimba ebipande ba driver bonna babakutte. Bonna babakutte. Jukira eno Kalangala ye wali safe house ezimanyikibwa ennyo mu kutulugunya abantu ku kizinga kino kye tuliko. Jukira gye buvuddeko. President w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni oyo ajja mu kikofiira ye mukiibi oyo yakuliddemu okukwata ne mu kijaketi ye mukiibi bulijjo atutambulirako n'aba counter terrorism looza diru yabwe weddereyo abaana bakola ku bizindaalo babakutte ab'ebipande babitutte bakanyama bonna bakwatibwa omukulembeze w'eggwanga eno Yoweri Kaguta Museveni yafaayo n'ategeeza nga bw'agenda okubakola ku bonna ku kabinja bubinjanja kamalawo kyesimanyi oba Uganda yonnaagenda gimalawo kubanga Kyagulanyi Ssentamu si kabinja.
Yes. Waliwo emmotoka ezimu okubajjayo baasizza bwasanda birwamu okubajjamu. Anti agambye bagambye zidde. That man is president of Uganda, the presidential candidate, Robert Kyagulanyi Ssentamu. He has been arrested today. Yes, our dear viewers, can you come back to Katun? To be able to watch the video, change the camera back again. Until Robert Kyagulanyi Ssentamu, President, will come here. Akwatibwa, amaje. Abasiti sako na abaserikale aba police bano nga bakulemberwa mu kibi n'amagye jukira kalanga lene gye bakwatibwa ye wali safe houses ringa ebitabo n'olwensonga eyo katusabe nemumanyi balibale neye ne bs eri weri wenyini bwegire.